Ne bw'olikolota sigala nkwekutte. Mugamba mutya bannange abawagizi ba Sheebah Karungi aka Swag Mama. Yo, this is Bobi Wine, straight from Uganda. Watali baby, mumutima gubeera gutujja. Guba gukona we gukona we. Gravity omutujja omukujjukujju mbeera ku ewaffe Uganda. So nawe subscribinga ku YouTube channel eyo olabe ebyakabi byonna byonna kyekimu. Nga tafunanga. Ono omugagga yaani mutabani wa Museveni waawa ono mukunja era weetaddewo alese kimu ekyekumi. Okusisimuka n'omukunja Nakachwa ne Amoto mu balanguzi. Halo? Halo, nze bampita mukunja wa Beat FM mu ndobe so wano ku Beat FM ekintabuli ky'omuziki mu program Sisimuka. Yes, sebo. Wangambye kubireko. Mukunja bannaye nga weebale kunkubira. Obwedda naye nkwesunze. Nagaye munaye nkubireko munange nnina obuzibu. Munaye. Olaba nina bba wange. Naye omwami wange oyo alina abakazi babiri, alinayo ne munnange omulala. Era oluusi asula wano, oluusi n'asula eri. Kale nakigumira. Nakimanya ne nkigumira nnaye ekyabakyala ababiri. Naye munnange nafunye obuzibu. Nafunye obuzibu wiiki eno. Era bwe njagala onnyambemu. Mbange yagenda n'ajja ewaka. N'asulawo. Enkeera n'adda nga mukambwe. Ate nga teyabadde wakudda. N'aŋŋamba munno mpitiriza obujozi, mpitiriza obubbi, akooye omukazi omu. Nti akooye omukazi omuki? Omubbi. N'omukunja nze nkubuulira. Bukyaŋŋambira n'oyo omwami simubbangako wadde 1000. Yazze nga ŋŋamba mbu nno namubye sente ku ssimu era akooye omukazi omubbi. N'akwata engoye ze n'atambula n'agenda. Mukunja omusajja n'andekawo bw'atyo bintu ebyekisiru. Ng'agamba wamubbye sente mmeka? Mbu nno namubbye 800 ku ssimu, yagenzeko yange 800 tegiiko ne mukunja amazima amatuufu sinabba ku ssente. Naye nze ndowooza aleka mujja wange yakoze eki, yatutte sente ezo. Nebiro byawoza mbu nno sente mukunja sibba sente omukazi yamubba. Naye ye ng'agamba nze kale nze ekyokugenda tekyandinumye. N'omukunja okunzibisa. Kati obadde oyagala tukole ki? Onyambe enamba eyo gye nnakuweerezza onkubirireko mujja wange. Omulobesa olabe amazima oba ye yatutte ssente kuba mpulira ekintu kinnuma ku mutima. Nnyabo mujja wo yaani amannya ge? Ye Namatovu. Namatovu. Kati onaayogerako naye? Mukunja sooka omulobese kuba nze naayogera naye atajja kukkiriza. Gwe sooka omugezese tulabe. Mulobese tulabe oba anaakola ki. Anaakikkiriza naye mukunja ekintu kinnuma ku mutima ekyokunzibisa. Kale beerako ku ssimu tovaako. Sorry, the number you have dialed is busy. Please try again later. Mukama Katonda. Topowa damu. Tulabe munnaffe ye agamba atya. Hello. Hello? Wange. Namatovu. Wange. Jebale. Kale nawe jebaleko. Kakati nze nkubidde eno mu mukutu gwa ssimu. Okubidde muki? Waliwo omukutu gw'essimu gwenkubidde ogugwo gwennyini gw'okwata. Mukutu ki? Ogugwo okwata ate gw'okwata bukutu ki? Gwani? Nze nkola mu bya mobile money. Eh? Network ng'efuula wangi? Eh? Obadde ogamba ki? Ate kakati waliwo esente waliwo olina layini kwegamba waliwo wano wetulaba essimu zo z'okozesa. Ne ziba ki? Waliwo emu eri mu mannya go. Endala tukulaba ogikozesa naye nga teri mu mannya go, naye buli lw'ogezaako okugira bw'oti okuggyako ssente ng'ekuba ekifaananyi, buli lw'oggyako ssente ekuba ekifaananyi n'ekimpeereza wano. Nze nina essimu emu, bw'ate ogamba nina essimu bbiri. Waliwo anti kakati nange gyendaba eri registered mu mannya go, naye waliwo endala etali registered mu mannya go naye ngo nze Namatovu. Eh? Ng'eri mugange. Kati ate nga teri mugago, kati gamba ate buli lw'ogeza okuggyako ssente bw'oti ekuba ekifaananyi, ekuba ekifaananyi. Ng'ekifaananyi ekirita wammwe. Ekireeta eno ewaffe, kati nkumanyi ne bw'ofaanana. Bannange. Naye kati obadde ogamba ki? Anti kakati kyesimanyi olina naawe essimu endala gy'oggyako ssente. Nze nina essimu emu. Ate kino ekifaananyi kyekuba n'ereeta kubanga waliwo ssente nnyingi ezaavuddeko nga twagala ate ziddeyo. Nze essimu endala gye nkozesa ya bba wange, si yabeera ntuma ogenda omuggyirako ssente. Siiyo. Ya bba wange. Anti kakati kuliko ssente nnyingi ezaavuddeko nga twagala, mbadde njagala kuzikonectinga ziddeyo. Essimu eyo si yange, ya bba wange. Kati tukole tutya? Simanyi, naye nze ebyo by'oyogera ebimu sibimanyi. Nti kati tukoze tutya? Nga bwe kuba kwavuddeko nnyingi, mpozi mbawe eyange kwennyini kwe muziggyeyo muziteeke okwange, kuba era nze muzimuggyirayo. Ati kakati mbadde neewuunya, naye kati eno nayo yiyo oba yamu? Eri weno gye twogererako. Gy'oggyako ssente. Eyo ya bba wange gye ntera okuggyako ssente, naye kati nsobola obbawa eyange ne muziggyako ne muziteeka kuno. Kati oba oggyako zaaki? Kubanga nze muggyirako. Oba oggyako zaaki? Wangi? Oba oggyako zaaki? Yabeera ntumye. Nga zaaki? Za kupangisa, kusasula balandiroodi, n'ez'okukozesaako ne bwe bityo n'okusasulako amabanja. Anti ffe tulabye ekifaananyi kyo, oli mukazi mulungi. Kati mugenda zijjako bawe namba yange muziggyeko muziteeke kuno. Gisome. 0785 9 11 31. Naye ekifaananyi ky'oli mukazi mulungi. Kati ssente muziweereze kuno nze nsobola zijjayo kubanga era naye bba wange nze nzimuggyirayo. Kakati? Ne ssebo. Ne bbawo ku ssimu kwali yogerako naye wuuno. Onzise. Sooka olindeko. Alagawa. Ate obwangu nga bubadde bw'amaanyi. Mukubye ekifaananyi ekikuba ekifaananyi okirina. Naye gw'omanyi ng'obadde olimu engalo empanvu. Buli ekifaananyi w'okikuba kijja eno mu kampuni kati tukirina wano. Tulaba. Gonjebwa ne maama ekikazi kisuma. Bannange omukazi omukanga nti ekifaananyi tukifuna naye yennyini. Ne Namatovu. Nkugambye. Namatovu empisa embi zaaki. Ate si Namatovu Irene owa Jofule. Si yeye. Gw'obadde omanyi ye. Nga COVID atuyisizza bubi. Okusisimuka n'omukunja Nakachwa ne Amotu mu balanguzi.